Tukwaniriza amawulire agataliiko nfuufu ekiro ky'olunaku olwaleero munnaffe tugoberera ttiimu kabiri Paul Mayinja bwe tugenda okutambuza ensonga mbe mulungi waali nnyo. Kaakano tusooke tukuwe emitwe emikulu egigalimu ag'ekiro kya leero tugenda kudda nago mu bujjuvu toseguuka munnaffe. Lwomwa omubuze Daniel Bosa aterekeddwa Kabaka n'asaba okunoonyereza okwenkomeredde ku baamusse n'okuzuula abaakoze ekikolwa kino bakwatibwe. Lwomwa omujja eri yalwasi buuza abatuuziddwa wakati mu nsindikagano akubiriza abantu ku bumu netudde bumu. Bakatikkiro b'ebika be bakuliddemu okuzinga Lwomwa omubuze mu mbugo 150 abagaliddwa ebweru bakukkulumye. Abazadde basobeddwa olwa UNEB okukwata ebigezo by'abaana 5. Sente za boda boda nzifunira mu bulumi n'ensasulira omwana. Gegataliiko nfuufu tusimbudde n'ensonga eza Lwomwa omubuze. Injinia Daniel Bosa aterekeddwa ku butaka bw'ekika Embale mu Mpigi wakati mu kukubiriza abakungubaze okubaako bye bamuyigirako. Ssaabasajja Kabaka mu bubaka bwe bw'atisse omumyuka wa Katikkiro asooka Hajji Twaha Kawaase avumiridde ettemu lino kyokka n'asaba ab'obuyinza okunoonyereza okutuuka ku kinyusi ky'abaali emabega w'ettemu lino. Mu kiro ekikeeseza leero abakungubazi basuze bakungubagira Lwomwa omubuze Injinia Daniel Bosa mu maka ge Rungujja wakati mu kutendereza ku ssaawa 12 gwe gufulumiziddwa mu nnyumba wakati mu biwoobe ne guteekwa mu mmotoka okutwalibwa ku butaka Embale Mpigi. Okutuuka eno batandikidde okukola obulombolombo omuli okuyingira ekibira era olw'okuba omugenzi abadde mutaka w'ekika enteekateeka y'okumuzinga mu mbugo ekoleddwa bakatikkiro b'ebika. Bino bwedda bikolebwa nga n'okusabira omugenzi Bosa okulembeddwamu omusumba Simeon Kayiwa kugenda mu maaso. Kwetabiddwako abakungu ab'enjawulo ng'Obwakabaka bukiikiriddwa omumyuka asooka wa Katikkiro Hajji Twaha Kawaase ate aba gavumenti y'awakati nga bakulembeddwa Minisita omubeezi Joyce Nabbosa Ssebugwawo bannaddiini ne bannabyabufuzi. Omubaka bw'omusumba Kayiwa ayogedde ku nkolagana gy'abadde n'omugenzi Bosa okuviira ddala mu mwaka gwa 1981 ng'okuvaawo kw'eddibu ddene eri bannayuganda wabula ng'ekisinga okuba ekikulu kwe kubanga yakkiriza Katonda. Mwenna bana ebitabo byammwe bwe munagenda mu ggulu mujagenda nga Queen yagenda ng'agenze nga Sister Elizabeth. Awunzisa asaba bannayuganda okomya enjawukana kuba teziyamba. N'olaba omusajja omusiraamu n'agenda alwana n'amaanyi ge gonna n'asobola okuwangula omutemu alina emuntu. Abooluganda lw'omugenzi okulijjo Julia Mukasa ne Christopher Bosa Kitooke omukulu w'oluggya be bazza abantu olw'okwabeererawo. Twebaza nnyo mwenna ku lwa famire bannange. Njala kwebaza ekika ky'endiga mbadde nammwe okuva babange lwe yafa nendaba obukulembeze bw'endiga bwe bakola okulaba nti Mukama waabwe aziika mu kitiibwa. N'olwekyo bannange mubeere bantu bala mu mutima endiga benyini mbere bandiga ate bandiga tewayinziramu nnyo batali bandiga bamulekwa okuli mukulu waabwe Bruce Kalyesubula nabo beebaza ababeereddewo okuva bwe baaviibwako kitaabwe. Genda mu maaso bye tulaba ne tubeebaza mutubeereddewo mutubuuliridde. Minisita w'obuwangwa n'ennono w'ekitiibwa Anthony Wamala asaasidde famire y'omutaka abataka n'Obuganda olw'okuviibwako omuntu abadde ow'enkizo. Tusaana twebuuze nti ensi yaffe ebadde ki, ekisa kyaddawa. Ku lwa gavumenti ow'ekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebugwawo yeebaza abantu bonna olw'okujja mu bungi okuwerekera omutaka Bosa kyagambye nti kabonero ak'obumu ng'omugenzi bw'abadde akinogaanya. Abadde ayogera ebigambo kimu bibiri
nga gwede ku kigambo eky'obumu okutambulira awamu okubeera obumu ekyo nno mukikoze. Omumyuka asooka wa Katikkiro Hajitwa Kawaase yasomye obubaka bwa Ssaabasajja ng'alaze okunyolwa olw'okutemulwa kwa Engineer Bosa. Okuttibwa kwe ffenna kwatukubye enkyukwe kitalo nnyo. Asasidde Namwani Gladys Bosa omuzzukulu Peace Nambale abaali naye mu mmotoka olunaku lwe yatemulwa. Olw'entiisa eyabatuusibwako era ne basumatukira watono okufa. Avumiridde ettemu eryakolebwa ku Lwomwa nga Ayagala ab'obuyinza bakole okunoonyeza mu bwangu bakwate era bavunaane abeenyigira mu ttemu lino. Tusaba abavunaanyizibwa okwanguyako okunoonyereza n'okuzuula abaakoze ekikolwa kino bakwatibwe era bakangavvulwe. Obuganda bufiiriddwa omuntu ow'enkizo. Oluvannyuma ku ly'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu nga mujjwa akoze emikolo ng'omujjwa egy'okuggyawo ebibamba. Nzigyawo ebibamba byonna mu luggya luno ne mu kika ky'endiga. Kati tukakkane tuleeta Lwomwa akulukuse. Bw'amaliza ne batwala Lwomwa Omubuze okumutereka. Ab'amasiga mu kika ky'endiga. Disani Mutyaba ne Joseph Kinobe bakusakidde gweno ku Bukedde TV. Eriya Lwasi Buuza abo atuuziddwa nga Lwomwa omujja ow'e18 ku butaka bw'ekika ky'endiga Embaale mu Mpigi. Mu bubaka bwe asabye abazzukulu okukulembeza obumu. Wakati nga batereka Lwomwa Omubuze Engineer Daniel Bosa ate babadde baleeta Lwomwa omujja ow'e18 Eriya Lwasi Buuza abo wakati mu bukuumi obw'ekitalo. Atuusiddwa mu kidaala ne Lubuga we Dorothy Nakatudde nga wanaagabidde ku bazzukulu ssente abamuleese. Bazikirizaawo n'ekyoto ekyakumiddwa okukungubagira Lwomwa Omubuze Engineer Daniel Bosa. Atuuziddwa ow'essiga lya Ssekasamba n'amulamiriza okuweereza n'okunywerera ku nnono. Tusabira emikisa gya Katonda gikukuume era oyagalanga nnyo Obuganda kubanga ebika byonna 5 mu 2 bikulinako obuyinza. Ng'amaze okutuuzibwa Paul Kingi Luwombo Katikkiro w'Endiga amwanjulidde abataka b'obusolya n'abaddewo bonna. Lwomwa amannya ge ye Lwasi Eriya Buuza. Okusabira Lwomwa kulembeddwamu Omusumba Stephen Lwasi Lumu okuva mu busumba bw'e Mutundwe ne Ssaabadinkoni w'Obusaabadinkoni w'e Nateete Venerable Canon Bike Buwembo abamusabye okwagala ekkanisa ye kuba mwazaaliddwa mwakulidde era asembeze buli muntu. Ekkanisa gyagale kubanga mwozaaliddwa era mwokoledde buli kimu. Naye n'abantu abalala bonna basembeze naye abalogoto basembeza. Tusabira abazzukulu naffe ffenna ng'abali mu Buganda omuddu ono tumuwagire ayinza okubeera omukulembeze ow'enjawulo. Akulira oludda aluvuganya gavumenti mu Paalamenti Jose Nnyonyi asibye abakulembeze bonna bakumye amalala mu buli kimu. Bayibuli egamba nti amalala gakulembera ekigwo. Bwe bakugamba nti kino kyamu bawulirize ng'omukulembeze waabwe. Tekirina kikikugyako ng'omukulembeze. Yakulira ekibiina ky'NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asibye abantu mu Buganda beegatte ng'ebitundu ebirala bwe bikola. Tewali muntu asobola tufuula baddu okujjako ng'akozeseza ffe. Tewali muntu asobola tunafuya okujjako ng'akozeseza ffe. So njagala okubategeeza baganda bange tukole ekituufu. Tobale okola ebikyamu nga tubikweka mu kitiibwa kubanga ebikyamu bimalawo ekitiibwa. Tukole ekituufu ekitugwanidde tulyoke tutereze ebiseera by'abaganda baffe eby'abaana baffe n'ebyabazzukulu eby'omu maaso. Asabye Jjajja Lwomwa aleme kumulekerera. Kya kitiibwa nnyo okuba omujja omukulu nga bakutuusa ze ndi mutabani wo afudde tubadde close nnyo nsaba naawo njagale otwagale Jjajja tongobanga ne bakutiisanga tongobanga.
Lwomwa omujja Eriya Lwasibuuza abo ayogedde eri abazzukulu n'abakungubazi n'ategeeza nti obuvunaanyizibwa obumuweereddwa yeetegese okubutwala mu maaso. Genda mu maaso okutuukiriza byeyama gye muli ate era twongerezeeko n'ebirala. Alambuludde ku bintu ebitalimu ebituukiddwako n'Omubuze Bbosa n'akasanga bw'agenda okutandikira ku ebyo by'alese akoze. Nsuubira nti mu kiseera ekijja we muli ddira wano tujja kuba tuyinawo n'enjawulo. Agambye nti ekiseera okuddamu okutambuza emirimu ng'asabye wabeewo obumu. Kyekiseera okusaasira tukukoze ne tudde bumu twesitule tuddeyo tukole. Oluvannyuma yanjudde akulira essiga lya Namusota omujja Emmanuel Ssewagudde Bbosa ne Lubuga we. Wano omukubiza w'olukiiko lw'abataka b'obusolya Augustine Kizito Mutumba amwaniriza n'amulambika nga bagenda okutambulira awamu. Njagala okulaga nti nno Lwomwa jazze tumwaniriza. Agamba nti Lwomwa Lwasi ajjidde mu kiseera nga waliwo okusoomoozebwa kungi wabula ng'amusabye okubeera omugumu. Ebisoomoozo ebingi kitegeeza nti emirimu mingi. Tulonda Lwomwa ne tugamba mu kika ky'endiga mulimu ebisoomoozo n'olwekyo genda oweereze. Disani Mutyaba ne Joseph Kinobe bakusakidde gwino ku Bukedde TV. Naffe tugikomenga. Waliwo emikolo gy'ennono emingi egikoleddwa mu kutereka Lwomwa Omubuze Yinginiya Daniel Bbosa omubadde n'okumuzinga mu mbugo 15. Abamu ku basuubuzi balese emmaali yaabwe ebasaze bitagambika. Omulambo gwa Lwomwa Omubuze Yinginiya Daniel Bbosa gutuusiddwa ku ssaawa ey'okumakya wakati mu kire ky'enkuba nga kukulembeddwa amavuzi ba pikipiki aba Buganda mu Nnyango. Buyingiziddwa mu kibira ng'eno y'obadde weema esibiddwako embuga wabweru nga munda mu kibira ye wakoleddwa emikolo n'obulombolombo obukulembera okutereka omutaka. Gujjiddwa mu keesi mwe baguleetedde ne bagufulumiza mu mbugo. Emikolo gy'okuzinga gikoleddwa bakatikkiro b'amasiga abakulembeddwa mu katikkiro w'ekika ky'Ennyinyange Omulongo Kato. Oluvannyuma omulambo ogufulumiziddwa wabweru w'ekibira olw'okuzinga ne kwongera okugenda mu maaso ng'abantu obwedda baagala okumanya ebigenda mu maaso ng'abamu bawakanyiza n'ab'ebyokwerinda olw'okubasindiikiriza. Ng'emikolo teginnatandika abantu bonna balagidde okusooka okufuluma bweru kyokka nga bwe bakalambira nga waliwo n'omukazi agambye ow'ebyokwerinda nti bw'amulemerako wakumulumako engalo. Tonsonga mungalo era tokiddamu wogiddamu oginsonga ngagiruma. Kati kyetukutteko kimala. Ebyokwerinda binywezeddwa ng'obwedda buli atuuka asooka kukeberebwa. Kyokka bba abazze okukola ssente mu kuziika Lwomwa Bbosa omubadde abatunda ebyokulya omuli emmere emicomo gy'ennyama n'abalala bagamba nti bibasaze so nga baasuubidde okwenogera ku nnusu. Kigenze bulungi naye bakasitoma babuze. Yonna yonnogiraba muno mu kaveera tusigazaamu enkoko mpitirivu. Kibuzeemu tebitambudde bulungi okutwaliza awamu kubanga abantu bo babadde bangi naye tebabuze. Omuntu abadde muyitirivu twandibadde tukola ssente abaana baffe ne basoma naye zigaanye. Abooki b'Omutambuza Ddembe bo bagamba nti bakoze naye nga bannaabwe abooki enkoko bo bibadibyeko. Naze tunda nnamba naye kale nzaayo mutona bigere kitegeeze ekikututu kyonna mazo kitwala. Bannamawokota betwogereko nabo okubadde omubaka omukyalo ow'ekitundu Teddy Nambooze n'amu ku baami ba Kabaka okuli Ronald amyuka omwami wa Kabaka ow'eggombolola ya Mutubagumo ne Mawayire John basanyukidde ekyokufuna Lwomwa omujja. Nze nno ng'omukulembeze enteekateeka eno weebadde ey'obuwangwa ate nga ennono nja kusaba nga aboogezi abasinga bwe bagambye nti ekyobumu kikulu. Lwomwa omujja
omutaka Elia Lwasi buuza abo tumusuubiramu bingi nnyo ddala naddala okukyusa n'okutereeza ekika ekyendiga era nga yabadde katikkiro w'ekika kyaffe so tusuubira ajja tukolera ebirungi okusobola okukuza ekika kyaffe nga bwe kibadde kitambula ku sipiidi eyayiri naye gavumenti eteekewo obukuumi bw'abantu ng'abo ng'obukuumi bumalira ddala bulungi. Jeff Kinobe yakusakidde gwino ku Bukedde TV. Waliwo ekibinja ky'abazadde n'abaana baabwe abali mu mazigo oluvannyuma lw'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibuuzo mu ggwanga ekya UNEB okukwata ebigezo by'abaana baabwe abawera ddala 50 mu ngeri bo gye bagamba nti teriimu bwenkanya n'akamu. Bano abeesitudde ne bajja ku kitebe kyaffe wano bekokkola bakulira essomero lya Precious Primary School Katooke olw'okubakweka ekituufu. nga wakayita omwezi ogusoba mugumu bukyanga ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga Uganda National Examination Board kifulumya ebyava mu bya PLE eby'omwaka oguwedde nga n'abayizi abaayita abangi beeyunga dda ku mutendera ogwa siniya. Waliwo abazadde abakyasobeddwa ku kye bazzaako oluvannyuma lw'ebigezo by'abaana baabwe 50 okukwatibwa. Abamu ku bazadde bano beesitudde n'abaana baabwe okujja ku kitebe kyaffe wano mu Kampala wakati mu nnyiike okulaga obutali bumativu ku ngeri ekitongole ekyebigezo ky'UNEB gye kyasazaamu ebibuuzo by'abaana baabwe ne kiteebya abalala 36 bwe baatuula mu ssomero lyerimu era senta y'emu. Nenteekamu message nga 4 nga tewali na kimu kijja wabula nga zonna zingamba contact the school contact naye ey'omwe nagiteekamu omulundi gumu yasomerawo. Tutayipinga ku ssimu tuliko esingaliza z'abaana baffe nga tetuziraba. Bano era beemulugunya eri abakulira essomero lino naddala nannyini lyo mu kifo ky'okubannyonnyola adda mu kubakudaalira ng'afiirwa bw'atasula ku malaalo. Atukuyakuya, atufuulinga, atuwa statements ezikubagana zokka na zokka. Naye kye kigenda mu maaso lwaki omukazi oyo abalaata ebyo mumbuuza mujja bibuuza odongo. Omukyalo oyo teyakwatibwa nsonyi n'addira omusomesa w'omu n'atukubira amasimu abazadde tulina obulumi ku mutima gwaffe ne yeefuula assistant commissioner wa UNEB ng'akubuuza questions like he wanted to talk to the kids atubuuza abaana baffe mbu abaana babagamba ki. Bagamba nti batubidde mu mabanja olw'ensimbi ze beewola okusobozesa abaana baabwe okutuula ebigezo. Musajja wa bodaboda sente za bodaboda nzifunira mu bulumi nensasulira omwana namenyeka nako mu ttaamu eyo yennyini ng'omwana agenda mu P7 naye omukyalo oyo teyansaasira nti agambe nti waakiri ttaamu ogirooleko gisasula nensasula sente ezo nga ndi mulema. Kiba kiganye batuliyirire ng'abazadde nze nina obulumi kuba sente nze mmanyi gye mbadde nzijja ng'omuzadde kuba mbadde sirina mu ggwanga nga ntoba nfune sente ezirabirira omwana wange. Bano era beemulugunya eri ekitongole eky'UNEB kye bagamba nti nakyo tekibalowoozezzaako ng'abazadde saako abaana baabwe abalabika nga bagenda kufiirwa omwaka mulamba olw'ebikolwa bye bataalinaamu mukono. Ne UNEB Mr. Odongo tukusaba oveeyo institution ya UNEB ebenyonnyola abazadde n'eggwanga litunulira enyiika abazadde litambuliramu nga tukuŋŋaanya fees. Ekisinga okubeewuunyisa y'engeri UNEB gye yasunsulamu ebigezo by'abayizi 50 olwo n'etaako bya 36 bokka. Kuba kati tumaze okukakasa ebibuuzo yo UNEB yabisazaamu ate okubisazibwamu ffe tetulina kakwate konna katuvunaanyizibwako ng'ate abamu kubatuula mu senta y'emu ku baana baffe baafuna ebibuuzo. Ensonga UNEB gyegambye ekwasa ebibuuzo ebyo abaana basuubiza okuba nti babba. Yensonga ki UNEB yakwata ebibuuzo byabwe. Bano balaze ebbaluwa gye bawandiikira ekitongole ky'UNEB nga beemulugunya kyokka tebaafuna kuddibwamu kwe baasuubira nga n'olukiiko lwe baatuulamu ku ssomero ng'abazadde olwalimu n'avunaanyizibwa ku kulambula amasomero mu munisipaali y'e Nansana Frederick Katongole tebaasobola kubawuliriza bulungi. Ne batandika okugamba nti abaana bakomewo basome kasita center number weeri ne tuwulira nga mutuufu si bwenkanya obwo. Musaba mutunule kuba mwaba Ministry of Education mwabagaba license. Kakati nsaba bwenkanya nsaba buli gwe kikwatako yenna baveeyo batubuulire ebibuuzo by'abaana baffe baba bawa ebibuuzo ebirala batubuulire ki kye bagenda otusalirawo. Tugezezzaako okwogerako ne nannyini ssomero eryogerwako ku lukomo lw'essimu ng'atujuliza avunaanyizibwa ku kulambula amasomero owa Nansana. Precious byokka mu Uganda abazadde abayogera naye baamitinga DCA ne boogera naye
precious yokka si yekwatiddwa. Tunoonyeza Frederick Katongole avunaanyizibwa ku masomero mu Nansana ng'ali ne kakiiko UNEB ke yasaawo okuliriza ensonga eno. Akaatuula ekyambogo ng'agambye nti kaawa omukisa abayizi okwewozaako wabula ne bakizuula nga kituufu baakoppa kubanga bennyini beewaako obujulizi. Era abaana bwe baayitibwa bakkirizanga ddala zaali nsobi n'okubuuzibwa mukkiriza nti UNEB ekusazaamu ebibuuzo byammwe yali ntuufu era abaana ne baddamu nti kyali kituufu. Atangaazizza ku byali mu lukiiko lwe yatuuza wakati w'abazadde n'abakulira essomero bwe baasalirawo nti essomero liddemu okutuuza abayizi bano awatali kubasasuza nsimbi yonna. Eyakola ebibuuzo bw'aba yagamba yakola ensobi kitegeeza ng'omuzadde omukwasizaako bukwasiza n'omugamba toddamu okukola ensobi eyo n'addayo n'asoma. Ono atangaazizza ku ngeri UNEB gyebonerezaamu amasomero nga gano ng'ekyokugagala tebakikulembeza nnyo. Minisitule esobola okuggala essomero okusobola okukima layisensi yaalyo esobola okugamba nti ffe tetukyakolagana nammwe naye ebyo kizibu kituukako biseera ebisinga wabaawo room of fair hearing. Adrian Bale Bwanika yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Awo wennyini munnaffe wenkusabira tukuwummuzeemu tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri ekyagataliiko nfuufu mulimu ne bino. Linda ne bino mugasimu okukuza olunaku lw'abakyala. Baba nabazuula ekyama mu kulonda obuseke ne bakolamu eby'omuwendo. Bino bituyambye nnyo. Nga twetegekera okukuza olunaku lw'abakyala olubeerawo nga buli ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwa Maachi olwaleero mu mboozi zaffe ezibakwatako tugenze kinnawataka olabe abongera omutindo ku buseke ne babufunamu. Kinnawataka mu munisipali y'e Nakuwa gye tusanze abakyala abeegattira mu kibiina kya Kinnawataka Women Initiative ekikulirwa Benedicta Nanyonga bakola ebintu eby'enjawulo mu buseke. Bagambye nti baakoowa okwekubagiza n'okulindanga ez'akameeza era bajaguza olunaku lwabwe mu nsi yonna nga batunuulidde okusitula ebyenfuna. Obuseke buno butuyambye nnyo era ne mamola tuyambye nnyo otuyigiriza bino ebintu kati n'abaana baffe basoma. Tukubiriza abawala bannange bonna abali eyo okujja tuyige emirimu gy'omutwe okusobola okwebeezaawo. Tumugendanga kwetunda ku street mufune ekibiina babayigirizanga emirimu gy'emikono. Nanyonga agamba nti ekibiina kyabwe kirimu abakyala abasoba mu 200 kyokka bayigiriza bangi eby'emikono okuva mu bitundu ebiriraanyewo era nga kati bibayamba okweyimirizaawo n'okutaasa obutonde. Ekibiina kino kyandibadde kikola bulungi nnyo era nga kiyamba abakyala naye okunyiga obuseke nga bamulaba abakyala bwe babunyega kiremisa engalo. Twandisabye abantu abasobola okutufunira akamasiini akabunyiga speed. Batuyisizza mu mitendera gye bayitamu okutuusa akaseke okwegombesa abalabi. Balonda obuseke obunywa soda okuva mu myala n'ebinywero ne babukuŋŋaanyiza mu bukutiya. Babuwozaawo okubugyamu obukyafu olwo ne babunnyika ne babugolola bulungi n'okubusengeka mu langi ez'enjawulo ne basobola okubuluka ng'aluka omukeeka. Oluvannyuma ne bakomola ne batungamu ebintu ebitali bimu. Batungamu engoye, ensawo, emikeeka, engato, ebiwempe, eby'oku mulyango ne ku mmeeza n'ebintu ebirala bingi nga bigula wakati w'essente omutwalo gumu n'emitwalo 10. Okusinziira ku Nanyonga okulonda obuseke bwe balabanga obukyafu bubayambye nnyo n'okutaasa obutonde kubanga obuseke buno obwandizibikidde emyala ate bo babugyamu ensimbi. Kati otunulira ensawo eno ddala nsawo nnungi nnyo nga ya buseke nsawo ya mukyala ate nga eri unique kati bwe balaba nga bakuŋŋaanyiza tusobola okugira ki okugenda ne tubasomesa
bano abaana b'amasomero bambala zino ensawo ku mugongo. Abakyala basabye bannaabwe okuyiga engeri ey'okweyimirizaawo. Tusaba abakyala abali eyo mujje mutwegatteko nga tutaasa obutonde bw'ensi nga tulonda obuseke buno nga tubukolamu emikeeka engoye ziri z'olaba. Akameeza tukyakatunuulira akameeza akuwayo 15,000 byolina abaana bangi oba tosobola kukola ki kuliisa baana kati awo ne tugamba naye katuyige ebyemikono tube nga tukola. Lydia Nakiguli yakusakira eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Ate omulabirizi Hannington Mutebi akubirizza abantu omuli bannamawulire okudda eri Katonda okusobola okutuuka obulungi ku ebyo bye beetaaga. Abyogeredde mu kusinza okwokwebaza okuva eri bannamawulire ab'emikutu egy'enjawulo okubadde n'ababukedde famire kwakulembeddemu ku lutikko ey'abatukuvu bonna e Nakasero mu Kampala. Bannamawulire okuva ku mikutu egy'enjawulo nga bakulembeddwa kwa Vision Group beteye mu kusaba kw'okwebaza Katonda olw'ebyo by'abayisizaamu nga bakola emirimu gyabwe. Okulembeddwamu omulabirizi Hannington Mutebi akubadde ku kanisa y'abatukuvu bonna e Nakasero ng'ono mu kubuulira asoomozezza bannamawulire ku mbuzi ezimu ze bakola nga naye baatuuka n'okumubika nga tannafa. Nti amawulire agamu mugendamu munebaleetamu bad news. Atendereza bannamawulire olw'omulimu ogw'ettendo gwe basazeewo okujja eri Mukama okumwebaza era n'ayogera ku bukulu bw'okwebaza. Ate ekirala mind that God as you do business kubanga Katonda yabayisa okukola emirimu gino n'ekisembayo okukkiriza faith in you eyebawaludde n'ebaleeta ekola enjawulo nnene nnyo. Yewaddeko obujulizi nga Katonda bwe yamuwonyako okola omusaayi e Bungereza n'ategeeza nti kyamu omuntu okwerabira okwebaza. Okusaba kwetebeddwako n'omubaka omukyalo owa Kampala Shamimu Malende atendereza bannamawulire olw'omulimu omunene gwe bakoledde eggwanga. Bannamawulire bw'okwandika amawulire nga gali balanced kituyamba kubanga omuntu alaba yeesalirawo ate n'ekirala mutuholdinga accountable bwe temuba na sayidi. Atuukirako amawulire ku Bukedde TV Hannington Muluuta nga Lwomwa n'atuukirako amawulire ku Bukedde Family Radio Embutikizi. Ronald Sebutiko n'obeebazizza omulabirizi Mutebi olw'essala n'omukisa gw'awadde bannamawulire n'abako n'entanda gy'abasibiridde. Twebaza nnyo Robina Nantale n'ettiimu yonna abategese okusaba kuno omwaka oguwedde twayita ku kusomozebwa kungi twatula bannaffe babiri omu yafa mu January omulala n'afa mu kiro kya Ssekukkulu abalala ne bafuna okusomozebwa abalala ne balwala abalala ne bafiisa abaana baabwe naye waliwo n'abaafuna ebirungi abaasaliramu abaana abakusibwa ku mirimu. Twagala okwebaza ebigambo by'otuyisa olunaku olwaleero ate era njagala okusooka ddala okwebaza olw'okukkiriza tujje tubeereko wano twebaze Mukama Katonda. Aba New Vision n'ababukedde nze ndi opposition naye mbebazaako ekintu lwatu at least mwemuba muturipotingako of late mujjeyo ddala ebintu byetuyogedde Mukama waffe osiime okkirize okwebaza kuno Mukama waffe abaana bo kwebaleese era taata ebeera ensigo mu bulamu bwabwe mu ebyo byonna bye beetaaga. Bannamawulire abakulembeddwamu Ssaamu Yibanda Mugabi bategeeza nga amawulire g'ennaku zino bwe gatambulira nnyo ku mutimbagano nga laajanira gavumenti okubayamba ku musolo gwa intaneti ogususse. My appeal goes to the minister, even to the members of parliament, to make sure that they address this concern of the cost of internet, because the cost of internet is going high simply because of the taxes. Abadde omugenyi ow'enjawulo mu kusaba kuno nga minisita omubeezi owa Kampala Kabuye Kyofa Tugabye asibye bannamawulire bulijjo okukolanga emikwano ate boogerenga ku nsonga za gavumenti endala ezo eziyambira wamu abantu. Era bwe twali ku mukolo gasitaba w'amawulire etandika okutya ebinja ebyenkuba bakyawo. So let us keep up the love. May God bless you. Oluvannyuma omusumba George Williams Kuteesa nga Lwomwa n'omusumba Nabbi Brighton Muyingo bawadde bannamawulire obubaka era ne babasabira. Omulabirizi Mutebi akyogerako n'agamba nti bw'obanga weebaka ennyindo ne zisigala nga zeggudde n'amatu ne gasigala nga geggudde
obudde ne bukya naye nga tomanyi namwe Bukedde naye nga mu nju olinamu ebiyenje olinamu enkukunyi abamu tulina n'ebiku naye ne wetawulana kiyingira mu nnyindo olenganga ababuulizi banjire bannamawulire nti buli dakiika buli kiseera abantu we banyumirwa ate mwoyo bamukolera. David Tamale yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Ronald Kimera omutandisi w'essomero erya St Barnabas College Migadde ono asabye abazadde okukolagana obulungi n'abasomesa okusobola okuyisa abaana obulungi. Bino abyogeredde ku mukolo ogw'okwebaza Katonda olw'abayizi baabwe okuyitira waggulu mu bibuuzo eby'omwaka oguwedde. Libadde sonjerere ku ssomero lya St Barnabas College Migadde ku luguudo lw'Ebbombo ng'abasomesa abazadde n'abayizi bajjaganya olw'okuyita ebibuuzo bya siniya ey'okuna eby'omwaka oguwedde. Wasoose okusanyusa abazadde okuva mu kwaya y'essomero eyimbye ng'ennyonza omuli n'ennyimba ezisendereza omutonzi. Baatuuza abayizi 7 nga baayitira mu ddaala erisooka eryokubiri n'eryokusatu nga tewali muyizi n'omu yagudde nga Mwesigye Wilson eyasinze yafunye obubonero 13. Abasomesa nga bakulembeddwamu Director Ronald Kimera n'abayizi abaayita ebibuuzo banyenyiza ku gali b'enjole wakati mu kusagambiza. Amu ku bazadde nga bakulembeddwa mu ssente w'ekyalo basimye ettoffaali erireeteddwa ku kyalo essomero lya St Barnabas ng'amativu n'omutindo oguliwo. Benkiikirira basanyufu nnyo eri St Barnabas era ndowooza temulina lipooti mbi eri abantu ba community. Onad Sande ssente bwa boodi akubiriza abaayita ebigezo okukimanya nti eno ntandikwa abakulembeze empisa yonna gye balaga bajja kweyongera okuwangula. Mweyise bulungi wonna gye munaagendanga musome bulungi nga mukimanyi nti Mukama yaabwe gwe mukulembeza mu byonna bye mukola. Director Kimera ategeeza nti okuyita obulungi ebigezo gaali maanyi n'okwewaayo okw'abasomesa abazadde n'abayizi. Asibye abazadde okubongera abaana nti kuba beetegefu okubabangula. Twebaza Mukama kubanga buli kiseera atufuna results ennungi. Njagala okukubiriza abazadde abatwesize era beeyongera okutwesiga. Amu ku bayizi abayita obulungi boogedde ku buwanguzi buno ne bakakasa nti ne siniya ey'okutaano tebava ku ssomero lino. Nafunye first grade era nkomawo HSC mu maanyi amangi. Nebaza Katonda kwa St Barnabas College. Nebaza Mukama ku abasomesa baffe abalungi, management ennungi, conducive environment erituyigiriza okumanya Katonda, lirina ebyensulo ebirungi. Amadiini ag'enjawulo gonna bagakkiriza ate gonna agasomesa nga galina okubeera. David Sekayombya yakusakidde gweno ku lwa Bukedde TV. Nabino ngatali konfo. Embaga y'abaliko obulemu esanyudde ab'ekyotera. Omusumba w'essezere Masaka Severus Jumba akubiriza abantu olw'okwenyigira mu mirimu egiweesa Katonda ekitiibwa. Omusumba w'essaza ly'Eklezia ery'e Masaka Severus Jumba akulembeddemu abakristu mu kusonda ensimbi ezeetaagibwa mu kuzimba Eklezia ya Mary Mother of God esangibwa Bukulula mu Kalungo. Eklezia eno yeetaaga obuwumbi 2 okuggwa ng'ezimbibwa omusuubuzi w'omu Masaka John Magezi ne mukyala we. Omusumba w'essezere Masaka Severus Jumba akubiriza abantu olw'okwenyigira mu mirimu egiweesa Katonda ekitiibwa nti kubanga kikolero kookakoleka obulungi bwe. Bishop Jumba asiziddeko abali Bugonzi mu ggombolola Bukulula Kalungu abadalambula n'okuwa omukisa omulimu gw'okuzimba Eklezia gali kukoleka etuumiddwa Mary Mother of God eri wansi w'ekigo ky'e Butende ezimbibwa omusuubuzi omututumufu Masaka John Magezi ne mukyala Maria Magezi nga yakumala obuwumbi obusoba mu 2. Kakati bw'ozimba Eklezia nga nnungi Kabaka bonera akalabika akategeeza obulungi obuli mu kato kubanga yafuga eggulu n'ensi. Mulaba bannange obumalirivu n'okwagala Katonda bakoze Eklezia ennungi okwoleka ekitiibwa kya Katonda
amusibire mukyalo okubeera ekyokulabirako ekirungi n'asaba buli muntu busobozi bwe okubaako nekyakola ekisanyusa omutonzi. Emirimu bwe gitambula nga ayongera amaani. Oluva akulemeddemu okusonda ensimbi okwongera okuwagira omulimu gw'okuzimba ekereziya n'ekisuubizo ky'ensawo za siminti 50 kyamudde abakkiriza akulemedde amaladdiso e Masaka topista Lulesenku nawulibwa waayo ensimbi ekale esibye mu bukadde 3. Mukama agamba nti muzimbire ennyumba ku nsi nange nja bazimbira ennyumba wa mu ggulu. Nanga byomala ng'okoleza Katonda kya Katonda ky'okola ate k'osuubiramu empeera. Ku mukolo guno minisitiri w'ebyokwerinda Vincent Bamulanka Kisempija akiikiribwa Lutika Tushabe omuwabuzi wa pulezidenti ku byobufuzi naye akutte mu nsawo n'awaayo $50 n'ensawo za siminti 50 n'asuubiza nti obweyamo bwa minisita Sempija obukadde 5 butuuka essaawa yonna. John Magisi ne Joseph Matovo omuwanika ku lukiiko luzi basiimye omusumba Juma n'abalala olw'obuwagizi. Tukoola abantu bonna abamanyi Mukama byayagala tukole mujje tuzimbe ennyumba eno. Mulimo guno we guli essaawa eno guli mu miliyoni nga 2 ng'ebyakalya kitegeeza sente zonna ezisigadde Mukama waffe Mwami Magezi yazitaddeko. Tusuubira bwe naabeewedde bulungi ejja kubeera nga etuuza abantu abataka wansi wa 1,300. Ate bwana mukulu w'ekigo ky'enkozi Mpigi Reverend Father John Bosco Sendagala akubiriza abakristo okweyo kye balina okulanga bazimba ekereziya bave mu kisaakaate kibasabiramu ennaku zino. Abyogedde akola emirimu okusa mu kereziya ya Mother of Equity y'enkozi bwe basondedde ensimbi z'okuzimba ekereziya yaabwe n'asiba bonna bawaddeyo olw'omulimu. Bonna abadduukiridde omulimu guno Saalongo Posa twebaza Kanso Bugaya n'abalala bonna tuli mu nkozi wano nga bwe tufaanana mu kyalo bwe tuti bwe tuli tuzimba nnyumba ya Katonda. Mu bawaddeyo kwe kuli munnamateeka era omwogezi wa Buganda Land Board Dennis Bugaya nga wadde ensawo za sementi 15. Sementi amukwasiza ssente bulukiiko luzimbi Saalongo Talo Bosa n'asuubiza nti wagenda maaso n'okubakwasisa okulaba nga buli muguggwa. Tetuyina kye tuyinza kuzza eri Katonda okuggyako okutoola ku ffe bye tuyina byatusobozesezza okufuna byatugabiridde ne tuwaayo. Mwami Lwalaga yatuleetera omusenyu abazimbi ne batugamba guno mu bulungi bwako tebagulabangako sebo toyanza nnyo tweyanza. John Bosco Seruwo ne Padde Bukenye bakusakidde eggulu eno lwa Bukedde TV. Mwebale nnyo bannanga abeenyigidde mu kuzimba ennyumba y'Omukama. Embaga eyabaliko obulemu eyanaamirizza ebyalo ekyotera eyo ng'abamu bagamba nti balabye ku kibabadde tebalabanga nako. Abagole wakati mu ssanyu bano beeyamye okwagalana kale n'okweraga amapenzi balumye abayaaye. Enjogera y'obulema si buteesobola etuukidde bulungi ku mugole Lucas Enkima Wannonda akoze embaga eyanamirizza ebyalo mu disitulikiti y'Ekyotera omwabadde n'okulumya abo abaali bamwogerera ntayinza kufuna mu kyalo olw'endabika ye. Senkima mutuuze mu kabuga k'e Kakyanga mu ggombolola y'e Kabira mu disitulikiti y'Ekyotera ng'akola gwakuddaabiriza ngatto era ng'ono amaze ebbanga nga yayanira okufuna omubeezi naye ng'abawala bamwesamba ti olw'embeera ye. Katonda nga bw'ateerabira babe Senkima yafunye omubeezi Viola Senkima naye aliko obulemu ng'ono yamugye mu disitulikiti y'Embale mu Bugisu era ne bagattibwa mu bufumbo obutukuvu. Bagattidwa mu kanisa ya Appointed Harvesters Ekyotera ew'omusumba Lawrence Kyambadde ng'eno omugole gyalagidde kabite w'amapenzi n'okumussaako empeta wakati mu ssanyu n'enduulu okuva mu babaddewo. Kyokka oluvannyuma lw'okugattibwa wabaddewo katemba ng'emmotoka ezirina okutwala abagole zaabadde zisimbiddwa walako olw'okubula ekkuba erituuka ku kanisa nga wano omusumba yasizeewo omugole omukazi okumussa ku boodabooda n'amutwalako okumutuusa wali emmotoka ate omugole omusajja n'asalinkiriza ne bestman w'okutuuka awabadde emmotoka. Kuba begattiddwako ababoodabooda abamwaniriza mu ssanyu ne bamukulemberamu okumuyingiza akabuga k'e Kakyanga gy'abeera mu ssanyu ng'eno abantu we basamaliridde n'okutendeeza Senkima okuleeta ekimyula n'abalala nga basikayo amasimu okukwata ebifaananyi.
senkima batwaliddwa mu kifo ekimu we basoose okuwummulirako n'oluvannyuma ne batwalibwa ku reception ne baanizibwa namungi w'abantu eyakulumulukuse okuva ku byalo okwerabira ku bagole bano wakati mu nduulu ey'oluleekereeke gira eddala ku mulyango wano abamu ku bantu abalabye ku mbaga eno batendereza nnyo Katonda olw'okusinkanya abaagalana bano n'okusaba abantu obutenyooma ne basabira okufuna ebirungi. Mukama akoze ebikulu aye abavubuka kiruka balaze ekyokulabirako. Luka alina obulemu naye teyenyoomye n'aweesa Katonda ekitiibwa. Mukama akikoze kyokka ya Mukama byo byewuunyisa ate nga bituufu gye biri. Ensi ebadde teyinza kikkiriza nti asobola okufuna omukyala afaanana bw'atyo. Naye Luka nga yakanjagala yaŋŋamba bamugamba nti no tasobola wasa mukazi. Nze kye namugamba ne mugamba gwe guma buli kimu Mukama yakitandika ate n'akimala. Bayizawo ekyala kyo kyala. John Bosco Mulyowa yakusekedde gwino ku Bukedde TV. Bambi omugole erya tuokole obudde. Weewaawo ate ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere y'abasajja bali wansi w'emyaka 20 ya Uganda Hippos esitula lwaleero okwolekera eggwanga erya Ghana bagenda kwetaba mu mizannyo gya Africa Games ng'ey'abakazi esitula nkya. Emizannyo gya All Africa Games egy'omulundi ogw'13 gya kutandika mu butongole ennaku z'omwezi 8 omwezi guno mu kibuga Accra ekya Ghana. Mu mizannyo gino Uganda yakukiikirirwa ttiimu z'omupiira 2 okuli abasajja bali wansi w'emyaka 2 eya Uganda Hippos wamu n'ey'abakazi eya Queen Cranes. Ttiimu zombi zitendekeddwa leero omulundi ogusemba nga Hippos okutendekebwa kwayo kubadde nga mu kisaawe kya Fuufa enjeru wansi w'omutendesi Mole Byekwaso. Yo Queen Cranes ebadde etendekebwa mu kisaawe kya KCCFC Lugogo wansi w'omutendesi Shirley Botes enzira South Africa ng'enkambi yeeyongeddemu ebbugumu oluvannyuma lw'okugattibwa kw'Omutebi Juliet Nalukenge agukyangira mu klabu ya Cyprus Giants eya Cyprus. Hippos mu kiro kya leero okwolekera ekibuga Accra ng'ate Queen Cranes egenda nkya. Mu mizannyo gino Uganda Hippos eri mu kibinja ekyokubiri omuli Nigeria, South Sudan, Senegal ne Tunisia ng'ate Queen Cranes eri mu kibinja ekisooka omuli Ghana, Tanzania ne Ethiopia. Empaka za University Football League ziddamu okuzannyibwa olunaku olwokubiri n'omupiira gumu gwokka ogwa quarter final nga Omubuze eddingana ne Bugema University wane Nakawa. Empaka z'amatendekero agawaggulu eza University Football League ziddamu okuzannyibwa ku lwokubiri lwa wiiki etandika enkya n'omupiira gumu ogw'oluzannya olw'okuddingana wakati wa Omubuze ng'ekyazizza Bugema University e Nakawa. Oluzannya lwasoose Bugema lwawedde nga tebalengedde katimba ka munne. Omubuze okuyitawo okwesiga oluzannya semi-final yeetaaga buwanguzi bwokka nga ate Bugema amaliri agalimu ggoolo gagiyamba okwesiga semi-final. Okulaba nga Omubuze efuna obuwanguzi bw'eyagala ku Bugema eyongedde amaanyi mu kutendekebwa ng'ekolera mu kisaawe kyayo Nakawa wansi w'omutendesi William Kasozi. Kasozi ategeezezza ng'ebatereezezza mu nsobi ezabadde mu luzannya olwasoose nga kati batunidde kimu okwesiga semi-final wadde nga tegenda kubeera mwangu. Kye tubadde tulina okutereezaamu kwe kuteeba ate nga kigenda kitereera according to training ezibaddewo, so tukikyusizza nsuubira okuteeba ate nga siteebwa kubanga defensively tuli good, kati okuteeba kubadde kubulamu naye ndaba bitambula bulungi tujja sobola oteeba ggoolo nga tetuteebeddwamu. Omubuze yakukyaza Bugema e Nakawa nga y'emu ku ttiimu ezitannabwa kukubwamu awaka sizoni eno. Tukwebaza munnaffe okutwekumirako mawulire agataliiko nfuufune ku Bukedde TV weebale nnyo munnange okukikola bwe gatyo nno bwe tugafundikidde. Tukwagaliza ekiro ekirungi fayiro ku mmeeza tosubwa kyekuleetedde olwaleero beera bulungi weraba.